Mu bitundu bya Buganda ebisinga obungi abantu ba Ssaabasajja Kabaka ababiwangalira mbaze bafuna okusomozebwa okw'amaanyi olw'obutafuna mayengo ga laadiyo ye eya Kyabasa. Twesimye nnyo, twesimye nnyo. Mu kutongoza olukiiko olujja olugenda okuddukanya laadiyo eno ku Masengere, Katikkiro wa Buganda Peter Mayiga wasabidde olukiiko luno okuteeka kino mu nkola nga batuusa amayengo ga laadiyo eno mu bitundu bino mwe gatali. Agasobola okulaba nti amayengo ga CBS gatuuka bulungi mu bitundu bya Buganda byonna. Ensonga eyo nkulu, Ssaabasajja Kabaka atambula, twali naye Ssingo oludda oli olw'Ekyankwanzi ne bamugamba nti tebafuna mayengo, ne tugenda naye buweekule ye Mubende ne batugamba ekintu kye kimu. Olukiiko luno lwakulemberwa ssentebe omuggya omukungu Mathias Katamba ng'onaze mu bigere by'omugenzi w'ekitiibwa Kaya Kavuma n'amyukibwa David Baraka. Abalala bali ku lukiiko luno kwe kuli Mmeeya w'e Lubaga ow'ekitiibwa Joseph Nabbosa Ssebuggwawo, ow'ekitiibwa Munnamateeka John W. Katende nga bano be bamu ku baatandikawo laadiyo eno. Mukuumaddamula alambuludde ennyingo ez'enjawulo z'asuubira olukiiko luno okussaako nnyo essira nga mu zino mwe muli okwongera okutumbula ebyobuwangwa n'ennono eza Buganda, okutuusa eddoboozi ly'Obwakabaka wamu n'eggwanga ku bantu ba Kabaka n'enteekateeka endala nnyingi. Laadiyo eno ya Ssaabasajja Kabaka. Laadiyo eno ya Buganda, ya bantu ffenna. Mu ngeri eyo empereza yaayo esaana okulondoola ebyo eby'omuwendo gye tuli. Katikkiro era asabye olukiiko luno okufaayo ennyo okukolera mu nkola ey'omulembe omuggya omuli obuyiiya, obwerufu n'endala nnyingi. Erina okulaba ng'emirimu gitambuzibwa wansi w'enteekateeka ffe aba gavumenti ya Kabaka gye twatuuma enkola ey'omulembe omuggya. Enkola ey'omulembe omuggya erimu ennyingo nnya. Ennyingo esooka bwe buyiiya. Ssentebe wa boodi eno omuggya omukungu Mathias Katamba mu kwogera kwe yeeyamye okulaba nga buli kimu ekibalagiddwa bakiteeka mu nkola. Ensonga ettaano z'okoonyeeko zibadde nkulu nnyo. Ennyingo ennya z'otuwadde okutambulirako nazo zibadde nkulu nnyo. Ensonga endala ezikwata ku kutambula n'omulembe n'ey'amayengo era zinnyikidde. Boodi eno eweereddwa emyaka 3 gyokka ng'eddukanya laadiyo eno. Carol Nakibuule, Delta TV, Amasukkulumu.